Abayizi bano batwa mu lwenda bawerera Minisita Jesse Muyingo ku nkola ya Bamunanika Constituency Education Fund abasinkanidde mu magombolola ag'enjawulo agakola essaza lya Bamunanika mu disitulikiti y'e Luweero. Abamu basinkanye ku ssomero lya Omeyi e Busiika mu ggombolola y'e Kalagala, mu ggombolola y'e Zirobwe, ssaako ne maka ge e Kakoola. Haji Umar Maalo asabye Minisita enkola ya Baseefu egibeemu ebyobufuzi n'abagenderamu okugyonoona bakwatibwe ku nkoona. Yetwala mu biro omu ku bavuga emmotoka za ambyulensi asambaza ebibadde biyitingana nti emmotoka yamuggiddwako ne yeebaza minisita olw'okusigala nga bawaniridde. Babadde balowooza ebigambo byogera nti ambyulensi bagijja, ambyulensi weeri dokita abaana baffe. Ate abamu ku bayizi abasoma obusawo abasoba mu nkaaga bagenda okutikkirwa basiimye minisita olw'okubaweerera ne basibira bannaabwe entanda abali mu bibiina ebya wansi, ssaako n'abazadde nti obuntu obutonotono ng'engatto n'ebitabo baleme kumulinda nga babwegulire. Naawe buno obutonotono ngatto, yunifoomu badde mbasaba tufube naffe obwo abazadde tumuteekeyo. Nammwe baganda bange kye mbasaba mumanye eky'omuwendo kyemuliko, tudda ku ssomero n'ozannya. Minisita mu kwogera ku yagumiza abayizi bano nga bwekimwongedde amaanyi okugenda mu maaso n'okubaweerera era ng'ategeeza nti enkola ya Baseefu n'okulabirira abakadde ssaako n'abavubuka abyongeddemu bwongeza amaanyi. Nze wayinza kukoleeza kabiriiti oba muliro gwa kutandika kuteekateeka baana baffe, sikubasomesa busomesa kyokka naye n'okubanoonyeza emirimu. Ategeeza nti abayizi abamaliriza emisomo kati baakufunirwanga n'emirimu n'asibira entanda abayizi abagenda okudda ku masomero okutandika n'omwezi ogujja. Era mugende mubeere bakozi, nze ne mikina bitegeeza kutunda byange, njabitunda musome. Nze natandika okuweerera abaana mu mwaka gwange ogwasooka mu yunivasite Makerere, kuba natandika okufuna ku ssente nga ndi mu first year. Era nja kubaweerera okutuuka atonda lwalinzija mu nsi. Abazadde ab'enjawulo bamusiimye olw'okubaweerera abaana. Yeeraza nnyo ssebo Dr. Jesse Muyingo omujjanjabi w'omwana. Masitula Navuga yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV.